ensigo mugatali konfufu. Mbili kumumio wafe, kuluna kuruwa bili mua muenda, buwazade, juki nanti uzalida wakatu wena kuwa bili mua munana, nasatu, nguwazo kufaruka je, mukayumba kenume. Ti olwalero luna kula sanyo, omunta wa ingila mprojekti yobu umyo, wakati ansi ufune sanyo umyo wanga buzade. Umyo wafe, tuwabu wenume, netuwa niko kubalo luna kuwa, letuwa kaja mukeji enume, netuwa lena kuasatu. Neza kwenye kwenye nakuwa bili muenda, natufu nyobu, miwa pebili inga buza davana. Aka mkazadu wana bubili, ataka lala, nekaza la utano. Oloku bagwe mulundi ogusoka, enamba yobu wana teina kweda likiriza. Liyobu miobu geji nyonga buza davana bubili. Nenge usele singaka miaka soka, kakabe damu vana batano. Chechirunji echiri mubu miu, nti owe nakuwa sadu wezigwe lako, obo labie, obu miobu chichiche butani sokuwa. So yeye nsongalachi omi bwala nyo yeye nsongalachi ye project omuntu ja sano kuyingiramu ja sano kuwobudde ja sano kuteka kamanyi nebirozo obumi mu butonde bufayo ku bana babo nga Christopher Damulira bwanyonyola ke kunyula ebyo yeye okwongeza kubiri byo bawateeka mu ngoteeka teeka nest box yako so gwe tikita kisate kuongera mbiko yebirala obo bubike blanket bujja kufa bujja kulema okusa buziire Gwenga obateka teka gwe tukako ochekingeko obumyo golabirie mama. Ebisere bimu wabira wo muze mama nali abana be Damulira gambe bisere bisinge ne banjala yadinga mulimu ne bika byobumyo ebimanyiddwa nnyo ku muze guno. Nsonge soko kuberawo ngateka ina mmere. Bobanga kadu sokuzala ngatwali mmere kajja kuli obwanga. Ekyo kubiri nsonge yulusebera ko obumyo obusoko oluzalo olusoka. Nyo kasoro kuli abana. Boto no era wegendereze ngosazewo kukwata ku bumyu olina kusoka kukwata ku mama wabwo akamyu kano singo janoka nokwata ku bwana atosose kwata ku mama bwana bujasega zolusu roya akola mu bumyu kana kamyu kaka kuzanti muno bwana sibwako kulisa bulisa bulungi ba mama bano kwetulina okusesira kati okujjako olusinga lwatayonsa bulungi lwosobola okuyambako nokakasa nti bwana bonna bukula bulungi No mbiyo umute bubeda na mabeli. Sofe chetuko la tufuna vitamin. Nikala vitamin katale binji. Noteka mazi. Obano kakube mpiso. Akamika no vango kade supplement. Egendo kuyamba. Ogendo kuyamba okuba na mabeli. Obano afeo no bubeba nga buyonka. Bubemu bulunji. Bula vili ya wiki sibili zokanga buline mama. Tubuje ku mama. Tutanikobu wa supplements. Zigendo buyamba okufune chirungo cha mama. Nenga atevuli ya mmele. Mama unu tumweyo akaseda. Ave mu mbera yoba nakabere yoba mama so mu wenume nga agaseko ku mubiri nze Dennis Chove ensigo mugatali konfufu